emirundi mingi egwanga we liba lisemberera okulonda kwa bonna gavumenti ebaka ebitundu ebipya by'efula district oba ebitundu bya gavumenti ez'ebitundu nga kino kitegeeza kirina okuweebwa ensimbi okuddukanya emirimu ekyokusalaasalamu ebitundu bino Ssaabalamuzi agamba nti si kirungi ng'abantu basigadde tebagenda kufunamu naddala mu nsonga z'amateeka n'okufuna obwenkanya. Why should it be so easy to create a county, a town council, a district? And for some strange reason, why not? Up the number of judges? How do you explain that? These are the questions you should ask your government. These are the questions you should ask your representation. When they come to stand, among the questions you should ask people who are contesting for parliament, what will you do so that they have access to justice? Ssaabalamuzi abadde ayogerako mu lukungaana lwa bannamateeka oluyitiddwa Legal Aid Innovation Conference naddala wano mu Kampala n'agamba nti mu mbeera eno eya COVID-19 abantu bayise mu mbeera enzibu ennyo okufuna empeereza okuva mu kitongole ekiramuzi kubanga baali baggalawo. Statutory minimum of 2 magistrates. Yes, abawabi wa gavumenti. Jenny Francis Abuda agamba nti emirimu sigeddamuzi gyasigala ku bitundu 3 ku buli 10. The things that we are doing now, we were actually doing them before. Like the office of the DPP when we had COVID and we had lockdown, and up to today we are still working at 30%. 70% are actually working at home. And when I say working, it is in quotes because they're just sitting at home. Because if they must work at home, then they need the tools to work at home. Olw'okuba nti poliisi y'emu ku bitongole ebivunaanyizibwa kunoonyereza n'okuyamba abantu mu kufuna obwenkanya mu misango gyabwe egy'enjawulo Anatoli Muleterwa omulungamya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo aliko enkola empya gy'alaze ng'agamba nti yaakuyambako abantu ba bulijjo okumanya eddembe lyabwe. Tulinawo ne window eya lost and found items. Mu window eyo nayo ogenda bugenzi n'okiriikinga awo n'otypinga mu details omuli reference number nebudde bwagi reportinga kwegamba nebanga ekulaze bwe kibanga kyasangibwa nga we kiri kikwanguyira okugenda n'okirondoola era eyo poliisi n'osobola okufuna ekintu kyekyo. So twetaaga ebizibu by'abantu ebisinga obungi tubimalire wano mwekyetuyita okukwanaganya abantu mu ngeri etali ya kugenda mu kkooti naye nga basobola okuba nga bamanyi ekyokkola nga bakwanaganya abantu abo okutegeeragana. Omusomo guno gutambulidde wansi w'omulamwa ogw'okunoonyereza ebipya ebiyinza okuyambako okufuna amangu obwenkanya naddala mu mbeera eno eya COVID-19. Chris Semalimu Semakula, BBS Refina, Gambuuze mu ddiiro lyo.